tumaze okwekebakeba eddimo lino lyonna FDC esuubira okufuna abakulembeze abali akakadde kamu n'emitwalo 85 mu 1,980 ku buli kyalo. Bwe tunagenda kumiruka tujja kufuna abakulembeze emitwalo 27 mu 15,407. Kati bwe tunatuuka ku ggombolola tujja kufuna abakulembeze emitwalo 5 mu 7,486. Bwe tunagenda mu constituencies tujja kufuna abakulembeze 9,178. Kakati bwe tunatuuka ku mutendera ogwa district tujja kufuna abakulembeze 3,009. Tujja kuba na budde kuwandiikira buli DPC mu Uganda mukama bwe yajja bawandiikira abategeeze ku bigenda maaso, era mu ngeri yemu tumusuubira okuba nti ajja kutegeeza ne ba RDC. Tetusuubira ba RDC tutawaanya nga tuli mu mukolo guno, kubanga anayingira mu kkubo lyaffe tujja musambulira nga amateeka bwe galagira.